Your best YouTube channel. Yeah. YY Media. Alaba n'okumusukuma awo okumutyamya wansi. Ay, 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 ay. YY Media. Ay, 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 ay. YY Media. Your best YouTube channel. Yeah. Yeah. YY Media. Bambi takulimbye, YY Media is your best YouTube channel. Era nga woli kumba na kituufu, andize wano mu maka ga Tom Kisoma. Twajja nga tubalaga emboozi ya Tom, omusaadha ono nga yazaalibwa nga mulamu, ng'atambula bulungi, yasoma naku, wabula ebizibu ebyalubera waninda okweigala, bambi yafuna obulema mu ngeri yali tetegereka bulungi, oti bulwaire oti biki. Era nga woobona Tom mulema, tasobola okutambula yenka, era buti yafuna chance era yamuyambako oku n'emiti gino muzirakisa era gyakozesa bambi okutambula. Aye era kimukalubira ebaayo okubambi alina okuba n'omuntu amuyambako okumusindika okumusitulako nk'ogema ku miti lutalo n'okwika okutyama okuva ku miti lutalo. Tugire nga tuyamba ku Tom ono ne famire ye nga tubaga ku mmere n'ebintu ebindi, wabula era embeera ekali kuba nungi. Ndidukira nasemba okwidda ghano twali tufunyeku obuyambi, gwali mutyere banakawunga n'ebintu ebiri n'akabamba, wabula tube tumaze ebbanga ng'enkola ife ya YY Media tukaba tuti twajja twakyayira ku bantu baife, naddala families nga dino ediri mu bwetaavu betuyamba. Twabona embeera eri kubatambuza etya, oba oliawo twawayawayamuku tomana ojja okwirayo nga baino bwajja n'owayangaku nabo ng'oba oliawo baavaawo. So tukolakola tuti twajjayo ku so leero nkobye nti kanjeeku ku mbone ku mbeera ya Tom n'omukaire ono, kuba embeera ti nungi wona wona mu nsi. Inflation ereetaire emmere, beeyi y'emmere okuba nga yewanika, era naibula ery'emmere lyeyongera, ng'abantu nga bano abeetaavu bambi okufuna emmere bambi kibakalubira, kuba niife twena osobola oba oliawo okola wafunayo okwaka 5000 obona nga biri kusobera. So nkobye nti kanjeeyo okuku tuwayewayeku ku Tom. Tom. Wangi. Oli otya? Bulungi sebo. Sibeetiisa. Bulungi. Eh. Mbaire nkubuzeeku, wandowoozaako kuba obaire wankyawa? Mbe tisobola kukyawa. Esebo. Nkwagaine diri saawa dija saawa 6 okaali mu buliri ng'olambaala ino. Mbe nkasituka kuvaala. Mbe nkuba nkaali kusituka. Leero olambala bulungi, kiboneka ebirume tebikakuluma. Ale tibikanuma. Ebirume byawamu tebikakuluma? Tibikanuma. Waire buloolo? Aa. Kodi nga nkukuni, kodi ng'ekwidye ku mugulu. Kyokuba mukalimu kwenkukuni? Esebo. Emende enkukuni tidiruma? Edo edo n'enkodo. Eh, n'enkodo dona dikuluma? Esebo. Enkodo oli oti oli nte dikuluma oti nte. Enkodo eruma ino? Yakusiiwa. Wava omusaayi? Bazimba buzimbe. Wakusiiwa. Kale wasiiga busiiwa. Aye olina omusaayi mutono, kaye enkodo ekunoonemu omusaayi, tobona nga omusaayi gwo kaye baba baligumalawo. Tosobola kulobera nkodo okuluma? Abe nkoko nedireeta. Esebo. Munumba muosulosulamuku n'enkoko? Tidikutuumirako? Diba denda wakusula. Bulamu bugire butya? Embeera buti eri etya? Akamere embeera eri etya buti? Eyaba etyo. Etubisiisa bubi. Etya ki buzibu buli waye? Obuzibu ndala yonka. Ndala? Esebo. Kamere kakaali kazibu. Eh, omupalisa omala wafuna oba bbe? Gwona guli awo gutyo. Eh. Yes. Tini gino jene jene. Ah, tini gyo tini jene jene. Bole naide. Bole naide. Mweta ide. Mukoba ide Tom. Eh, kale Tom. Ah, Tom Tom. Ai lero lya ku chapati. Ah, chapati be. Chi? Eh, nchika sente. Chapati yaimeka. Ya bitano. Chapati imeka dosobola okulya. Chapati. So okulya kukwe edolu edolu kubidimala. Edolu kumi olya chapati imeka. Eh? Chapati. Bakutula kutula nga ibiri. Mama ni chapati ibiri muno. Ojalya chikomando oba oja kulya nderere? Ah, echikomando kimala kuba batakuko ebidandali. Ah. Yes. Okay, kale nja nkuwe sente dido zatiri bulungi embeera twatona eri kutuniga ayi artist onkobye olwira okulya ku chapati nendo ovuga no weno olya ku chapati okoboti okoboti yazidi kaidi yangu ila ku chapati. Okay, mami mbizibu eno. To ngosanwike ki? Nsanwike kyokobye. Nsanwika okokobye. Che kikusanusisa. Okoyotya embeera ntono. Ze chokubanza embeera nungi. Tabanga Tom womwe nanfaana sente. Aniwe. Onirira mu kutobona. Tom oli mugezigezi. Mbe zira mu lugezigezi. Olinga olina amagezi mangi. Okay, kale mami tuba tulire okubonagana kuko neida kukwena lindi kubita kukwena tuwambona neida eno nga ifumbiro lyagwa embere ne tubaire mu yemere okubula era nga tukali mu kizibu emere yanina omutyere guli mu 15 kakaga embere ekutwaire etya? Embere ntwaire bubi n'abaana abo ogw'okulya. Ogw'okulya ninze mwene obulamu bwange ti bulungi nga sukaali nga ye wajja naye engoidi ye bankoba buli lwe bankebera obulwaire bwa sukaali ye bankebera mpe ano nendya yonene walikiriza okuliisa abaana abo batyo ni Tom Tom ayenda alye tuzire kitulya ekyo nkikukobeire tikukoba ntwenda mutyere tikukoba ntwenda ki kyetufuna kyona kyona kitumala kubanga mpera ano obugonvu obw'omwana oyo bwenda alye magemu omwigati asobola okuvaako mu kifo bw'aba azira maani tavaawo. Nze mwene tijje nimpakasa tiva mu kifo twembi ntuuse nga akavuli kali kulirala kali omukere nani akutaamu sente bakola ati dada nti mutemu aye omutwe tegulekera kukolo. Yogera ku kwino mami embeera eno ey'okugula emmere ebeera etya ebiseera bino kuba emmere eninie buli wantu buli gantu okulya kuba kalubire kutya waka wano abaana abo bava ku lubimbi bava kwira n'emwogo eminwe oidi nze nkobera wazi nababuuza nti oyo mwogo mutwere ati mukwano gwaife ava atuwa tubamwagana mu ngeri nti nani ati najala tiyajala azaalibwaga nti ye aviiriire bayira n'eminwe buli muntu ebiri ebiri naka nti mufunie mujja asalasala muteeku omuuno mulye olubabuuziiza abagaire nintegeera aye emmere etuli bubi emmere etuli bubi nga bwe tuli bwebya nekisinga kuba kikulu nti mpaano nekisinga kuba kikulu saawa ya buti kuba titusobole kukoba nti oba tujja kusakaga owulire nekyo kityo obwidanda bitubwenda bwona bwona so obwidanda byonkobaire muku oti sabuni tomwoyo onkobaire muku oti obulere butandise okugira mu sukaali wenava ebyamala kyeyongerera amakenda gawerera galiumira nazimbuluka zena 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 N'amaiso gaidhira ira amaziga nga gakuuluula gati. Nga gakuuluula. Kitegeeza twaba nga tukomye twembi niita omu. Era twakoma kubanga nze okuba obwawo munumba awo nimba nga ndi awo nti mba nga tikomye. Tomu ayenda okumunaaza wale nali mbeeranga abaana nakuuta baida twavwaza twabeda aye leero tisobola tomu wakubeda bubede. Era otemera irala endagala oti dakunaaza mufu memale mwamutyamyaku abaana bakuuta wakuba oti kabiri munabisaago enaku ate ngoide ekyokutuma obutuma ati anatusina. Omuntu akoowa yena basi kabiri obona bwalunaku oti bana mumunakizeeku. Omuntu owokunaaza obunaaza ate obede gano otegale memale ovaze. Kale tulina ebizibu bingi ino ekigemebwaku n'ekigemebwaku baba nkobye bubi. Sabuuni ng'oyo tumwenda tomu oyo asobola okubula omuntu yaja ati wansi oba maadi gagwire yeekulula. Kale olwoni bw'obona abaana bana mundokeze bana kale n'ebizibu n'ebyo bye tufuna. Mami nava wano ate omu yalina ekizibu ekyompaliso nga azira nga ne munumba mulimu ebirumi mwena ali kunkoba mbu nkododo nkalede muluma kituufu muzira munumba mwawe ebirumi. Enkoko ye yiiyo eyo ey'obwana obubiri yalobera omwo era nimwene lwetangiire akati enkoko yange eyo aye ebirumi abo basuuya amaadi bafuka mu amaadi gaita birumi amaadi obuudi ago okutogosa gawezaako kubuwegera era nige babifulumya ebikubirimu kuba enaku dino babaire balwire okubifulumya bana timwafulumya oti akana akani kaata omu kalimu ebiku obutimba bafulumya ebiku tibifwa ebiku tibifwa maadi otatairemu bulezi. Kale kasulaku asulaku kyoko ebintu yekwakula ino biki byasulaku mperaano ekifaliso najja nakyakutu kyakukobera nti bwe bamwiba ghano ole yaleeta enankani embuzi ye yajja nayo mpera nakitungamu tomu namukolera ki namutungira ekifaliso ekyo aye nga asula bubi yanoni ndabona ntyo aye tomu ebyokuyamba bingi baba omufaliso ebyokwebwika ebyokukozesa ebyo aye wofunaku ekirala nze tikukaka weena oli bubi. Tomu ki amasuka go mugakutuka eriri lyakutukaku ki mbu enkoko yo teyenda eva mu numba bengenge ndidi enkoko okuzakuzaako kuwatundako ku obukoko obukoko yatunda enkoko bakaye kumuleetera mpale yatunda ku enkoko enkoko yakoza yawole yawa enkoko era empale bakali kugireeta mu nkoko ye mami enkoko eyo yali eyageeti eyo yeyawaayo bamuwa empale bakali gireeta empale namukoba nti muleetere empale yawole enkoko ye yakola ati ndeeteramu empale bakali muleetera mpale nekyo yena nga yalwa ino wabisawo ebbanga ki alireeta koba alireeta mami wabisawo ebbanga ki wabisawo nga wiiki oba yena aleeta aleeta omwo empale aleeta omusaada eisuuka erindi lyeryo lyakutuka nga bwakobye eryo eisuuka eryerere olibona kale n'ebizibu n'ebyo byetukuwayiire wano bizibu bingi ekivaawo oku kivaawo oku kuba mpeera n'embeera neeyo oli kuwulira etufuna akamere ako nitulya tufuna ako etufuna aye esukaali aye akasabuuni tina ebyo ebizibu tuli kunoonya byakwedalabya ti byakwedalabya. Ti bya kwedalabya. Aye nga tuli bubi, ghaligho okukoba obubi. Kibaseeseire. Inho. Nga iwe bw'olowookeza muganda wange eyo oti, oh maama anaalya ki leero? Bwe tuli! Bw'oba otute musaala, ghaligho alimba. Ghaligho alimba. Aye tuli bubi. Titwenda bya kwedalabya. Ife omutyere ni ghetumala omwezi, emyezi, aye akabanda ako okola wagoya era ki? Baalya. Mwenda kugunonia ku mikolo gya bantu ku kyalo. Titukasobola. Aye ninze. Bw'abaagho omukolo wale ogw'okugaba omughala tojayo oti bana mutuwe ku mutyere tulyeku. Oh baba be. Mpano Tom oyo lwali lulala omukolo gwali agho weno mwaninaze. Aye yakoba ati ndi kuja naka nti otaja. Yaja okutuuka abantu okumulengera ati tuli kutwalira Tom ghale ku kasaaghe mutyere. Tigwatuuka nga ye Tom. Nga ki? Bale bali kwerira ate omwana ajayo yakoba ati mbagumpa naga nti nkulobeire nga nti ye nze ndi ghano nkulobeire nga okuja ghale ekikutwaire ki? So Tom nze ndi kuja. So kyokuba tuje tunonyeyo ku buti kawunga. Kiki kyetube tunonyeyo ku Tom? Ekiri obubi ino oba bulezi bwa birumi oba mupaliso. Kyetube tunonyeyoku kyakulya ese. Tom oyenda okulya. Nenda era nenda era kituufu nenda. N'ekindi n'ekyokubonesaaku nga munhumba nzira. Ozira ku kitala kyonakyona waire kya sola? Nzira. Nkozesa ka mukaire. Kano ak'amafuta? Mbe. Kano kano ka sola kano kano ak'omungalo okuleka kale akaaka. So buti weena oyenda akako? Ese. Weena oyenda kikyo? Kwenda kwetongoza? Tom, oyenda kwetongoza? Okay, mami nze ndi kuja neyinza okubitiraku wano mbona embeera y'olimu. So oba oli awo awali awabi inho wetuba tutandiikire okunonyaku nti oba oli awo bamuzasa basobole okutuyambaku mu mbeera eno. Lwakulya. Oba tuguba tutya aye nga tuliire. Kolo abaana twabaleeteraku ku akasente ak'ebitabo bano baidhukulu bo bwasigaza bano. Bamaliriza okusoma? Bakaasoma bamaliriza batya n'abandi babagobye code development nze tiidi kubyeta. Oyo owundi oyo bagoba era bagobe benda mbu bando tiidi avwegha. Benda bana nze tibiidi development test bibuuzo byona byona aye biri mu maka gano amafu. Amafu. Ole ati ebitabo. Bali oti bali kuba mulambo mpiso. Basi. Mafu. Mafu oli kubona akatala kale. Kona kafa abajambo bakasimula mukademu. Mpelano lwaduzi lwene twalya mundikiza muti nga tuzira tomwazira tomwoyo mutiisa akatala akamafuta. Oliko oli niyo mbanga mwagana nga asirire. Tatumbula oyo nti asesa gano gakigoye nga kigema nga kimuyiza. Enaku nene eri mu maka muno kale yakugemerwaku ki ekibaawo otakoba oti nkukobye bubi. Abatugemeraku batugemeraku ekibaawo. Oh, okay. Kale Tom, Tom, nze Tom kandireyo owulire akasente akenkuwere daguja wagule mu chapati eda ibiri olyeku bakuteeku n'ebidandali okwemba oyenda eno ekikomando. Kambone oba tunafunayo ku akawunga tujje tubone oba banaife banatuyambayo ku akawunga. Aye eri yali asuubiza Tom omupaliso. Aye bambi obwavu bwamala bwakubbamu kwawo ate buli muntu omusasira embeera tinungi wona wona. Yankoba ati mutabani embeera erobye, embeera nkalangufu. So webitereera tomana oba oli awo mukwano gwe amulowoozaaku era asobola okumuwa. So n'akataala ka sola tomana gotulira otutufunako ku obusobozi bwamala tuleeta kukwana akataala ka sola. Tomu amazi banga akoba yenda ku kataala ka sola, akataala ka sola yemuliikirize nga kuku. So tomana so mukaire nze kanje mbabwineko aire ku luno ntambwire nga wendidye ndero tutiye yajjaga oidi galege bakoberanga ati bagema bamawulire nti omwana nge yena bamugemera omu abeyo abeidindeyo nakobanga aye erina tyaliwuliramu otakoba oti nze tikurudiku mbe balowooza ngo zena ndi mwabo Katonda anenda ndi wonkaaliwo abeyo abasiba abamawulire bange bentenda kwogeraku tenda kwogeraku wamawulire nze watuwa ku bando twalyaku watuwa ku sabuni ni kumamba twalyaku kale katukusabire kabiri ofuna akabando kabiri kona tugoyenga gamandala ayo bwene bwena kukoberanga nti nze ngoyaga wakuba oti mama emala ayo bwene ekintu bwekyajja mu maiso niga bagoyega mendala eyo banwera kwa madi kizibu kinene kyetulinakyo. Kale okay mami tujja kuswika wano kangolole bambi mwebale kuba ku YY Media abakali ku subscribing, please go ahead and subscribe, like and share our videos. Leero ndizeeko ku wano awa mukwano gwe ono Tom yo mazi banga oba oli awo nga mumugoberera era nga abandi obe mutola ku buyambi twaleeta ku wano emmere obutono obwetufuna kuba kinaleeta kingi era kyemwampa kinaleeta n'ekyo. So twaleetaleeta ku wano aye era obwetaavu bukaali bungi naddala mu kiseera kino nga embeera ekaaye wonawona mu nsi, emmere efuuse emmere wano n'ebintu ebindi nga obiwulire nga bayogera. So obayo kuna akantu konakona bambi osobola okatuweereza twaba nga tuyambako ku bambi Tom n'omukaire omukaire ali wano atubire n'abaidukulu be bamulekera. Ate ekyembi ekiriwo nti omukaire mulwaire wa sukaali amugoyagoya buli kiseera sukaali amugoyagoya n'amaiso takaabona bulungi ankobaire mbu takaabona bulungi gali kuku ekifu n'ekyomukaire amaziga gayooloka ku n'ekifu. Omuntu wayenda omubonaye nga toli kumutegeera. Kyoka toli kuntegeera. Ayi oli wange nkutegeera abanange niwe oyogera otya nze nkutegeera aye amaiso aye endya endya mbi. Tekakuswaza kwogera. Ndogere ki? Oti ofiira mu numba. Ofa mu numba endaba kati lwaki tiyayogera. Basi webale ino. Ati lwaki tiyayogera. Kale. Kale mami va mukasana obulamu butukabwende ino bambi tujja kuswika enkobya bakale ku subscribing, like and share videos. Nze ya video sikira oife busida mu bikado. Ena kuli nomba nga tiri tikola bulungi ndi mu kwabalwaire. Zena mami wange owe mu busede mu bikado eyo mulwaire inabeire nga kukitanda nga ali kwa amaadi biki biki ate omuzaire okubanga mulwaire kaboti kabali mu ngaito tosobola kuba na mirembe y'okola yona buli kiseera obanga oli kubona nga tebiri kutambula bulungi. So mbaireyo haye Katonda ali kujja nga amuyamba nga ayirairamu ku kwamaani. Leka tusabe insha Allah, insha Allah. So nekyo mwebale kubayo nga mwagira YY Media oba nga tusobola kutuwa oba buyambi tukusaba oba oli awo sharinga videos daife dino oba oli awo osobola okutuuka ku muntu asobola okutuyamba bambi. Lyazidi olisigira.